abalungi abatulaba ku Kasuku live olunaku olwaleero nga bwe twabasuubiza tulina contract ne ISMA gentleman's agreement buli Friday tujja kuba tujja naye wano tubyeko bye twogerako ebintu by'okwogerako bingi wiiki eno tusookere ebyamuzaata ndowooza abantu babimazeemu supu era nga omanyi bannayuganda bagera byogerako ng'ebyakafeero ng'ebyabalala abali prominent biggweeraawo okay tusookere wa Lwasa wamulabye wiiki eno Lwasa namulabye era namwewuunyiza simanyi Kasuku kigudde mu basajja bakulu Uganda okuyitirira oba bukambwe oba bakooye oba beetamiddwa kagamba bintu Lwasa byayogeddeko yasooka n'abyegaana okimanyi yasooka n'abyegaana nti oli mukwano gwange simanyi designer wange ate kati obusungu gye bwavudde tetumanyiyo out of wedding n'atandika otubuulira ebiki ebyamaanyi kyokka nga ate awasizza omukazi ekitegeeza nti Lwasa yawasizza for revenge purpose teyawadde na mugole honeymoon yabadde eri wa Haruna mu Katogo byakolera interview yabadde wa Haruna interview zonna bamusanga wa Haruna nakati waliko emakinde wali wati ali kwa honeymoon ogu tayagala gwe yawasizza naye yawasizza ku revenge njagala Lwasa muwa magezi honeymoon yagitutte wa Haruna Lwasa Pajero ne botiki tebikyaweebwa muwala n'ovaayo n'ogamba nawadde omuwala Pajero ne botiki Pajero sebo kintu ky'amaanyi Kasuku ku muntu ki si kugwe Kasuku gaba Pajero you will talk naye Lwasa enzebe njigaba yes ne size ya Lwasa yesirika size ya Lwasa yegwakwata omuwala ku bali side dish n'omulekera byonna byogula mu apartment n'okola ki n'ogenda size mwakola emyaka gy'aliko naye bw'otandika ebintu byanziriza Pajero okitegere oba namugulira namusanga ali bubi nawe yakusanga ali bubi kuba walina kyoyagala omumala okitegere yakusanga olina ekyoyoyo mu kyoyoyo ne bakuterawo demand nosasulirawo naye Pajero si emmotoka ekyayogerwako nti ng'ekirabo yamuwa nnyo botiki abasajja bazikola abaana bali ku kyeyeeyo baweereza ssente wano yes botiki bazikoze okitegeera omukazi Katonda yamukola bw'omukolera botiki nebeerawo ne wajja kasitoma n'agula esaati 3 okumala wiiki ng'alekawo change abaana boli yasinga gwe abatakyajjukira guduwiru wa dduuka gwe yateekawo bizinesi eno mwali kati abatakyajja kukola bakasuku gwe kwata omukazi omuwe Pajero kati ye Lwasa yawayo Pajero yeerabira nti waliwo abadde agula amafuta n'akola service kati ow'amafuta noyagula emmotoka Diana abadde asinga kwetaaga aliwa w'amafuta kuba emmotoka oleda agiira ate ow'amafuta ali wano kumpi wakolera abaamuli kumpi so kijja kye tufuna mu kino tulina abantu abawala nga Diana nabo okweddako oli ku musajja myaka 5 omusuubi akugala tugende wa mama wuuganyi gibadde giweze 5 Lwasa yagambye 5 Diana naye alimba oli ku musajja wenna we weesimayiringisa simanyi otuweereza busukaali tolina sukaali gw'otuweereza ng'obba bubbi basajja tolina returns sho bagiyita kasukaali esisi yawo kasukaali bonna abakyala mwekuume then ebintu bino badde otugamba obadde olimba atawe wava challenge otulimba olimba abaana baffe inspiring children long otugamba bannange omulenzi n'omuwala mulina okukola kumbe eno oli wa Lwasa wovaayo it's very challenging broadcasting gyenkolera baatugamba ku monitor covid ono amateeka gavumenti ge yateekawo gwe bw'omenya n'erimu kati for example nze baŋŋamba toyagala va mu mabaala be bakukwatira mu bbaala todda olinda paka lwe balirangirira nti covid yaweddeyo kuba kati ate onodde otya ku mpewo abantu obbaga ati bane mukume SOPs ng'ate bakutte ozimenyeza yes Kasuku I don't go out abantu bampita naye omanye ekingano genda Kasuku out saagala police raiding ekifo ekusangemu okitegeera Museveni yatugala tulina oba law abiding ffe tulina okukulabirako era nze nsooka saawa ezi ng'andi waka yes ebintu byeyagala byonna obikolera waka kati Diana olina okweddako ng'omuwala
ate ekyokubiri olina okubba ebintu ebirimu value lekerawo okubba mu botiki simanyi kapajero omusajja Lwasa agenda omubbira eddala yiika 2 agende alimanya yes ne ikaze bbiri ate nazibbe Masaka Diana bataba we Masaka Lwasa balina amataka eri Masaka abakoddiruza golodi naye alina gyagulagula mubbe ekintu ekitegerekeka Diana ne kati abaana bakumazeemu amaanyi babaana bwala baweddemu amaanyi ne bagamba Diana waffe omusajja nakkalakata emyaka 5 n'omugjamu ujja botiki na kapajero mitono that's too much sex emyaka 5 wabula isimande katonde kanyika nyamba nzenze nini nagambye balina otteekawo etteeka mu Uganda eritegeeza abaami bawana abasajja nti omukazi okuprovidinga sex mulimu gwolina osasulira ze Europe there is no sex for free mu Sweden tetaliyo wowerere ate ozawakyo obufumbo Sweden yensi esinga divorce kubanga ne babakabagatta babakkiriza okwawukanira wali wabweru yes Sweden yensinga ensi zina divorce kubanga bakitegeera nti sex mulimu gwe nenkuwa omwana wange ku 18 n'omuzza ng'ayina yakuzadde abaana 9 do you know what you have done to my child ekyo nakyo kituufu kati Lwasa twandibadde tulina we tumukwate ntuga kati myaka 5 obadde ku kaseerezi olunaku 2 emirundi 2 olumu gumu olumu 3 oli ku mwana waffe ta concentrating yandibadde kati alina beyond zino BBS ng'ali ku TVs ki ndala personality wagisse ate nodda mu mawulire n'oyomba omuntu omukulu n'oyomba bannange gundi alina obusungu Lwasa niyo kiki yanyiga nnyo ate abawala tubamanyi ba Diana wiiki egyaba atuuse ku sumbusa ate gyalwala amuzanyira mulayitawo wabula kati Lwasa abala emyaka 5 naye zoba ng'adde ne sex emirundi 10 mu myaka 5 nga buli lwasembera oli lwalwala tulina firimu noono simanyi gwazannya naye lubowa simanyi ate tulina kasikiti bampise kati Lwasa agenza okugattagattamu bwabijjukidde abadde neebuuza nti Lwasa obusungu abujja naye reason gyowesa olwokubanga ntuufu musajja atundoza tebawa ku ka TV program simanyi nino produce kati mu mwaka okindulanga okuttemu emirundi ebiri kyokka wala emyaka 5 n'emirundi mitono ng'ate otaddemu pajero ne botiki abula kantu kapajero ne botiki kansoseza nnyo Kasuku okimanyi nti nedda twakyawanga abawala n'olwekyo ekifaananyi n'oteeka evvu mu bbaasa n'omuweereza naye bwe omuwala oba kitegeeza oba okyamwagala bw'okikola ekyo oba omuwala kati ne Lwasa n'akukyawa nagampa ebintu byange bye nakuwa aba akyakwagala kati ne Lwasa obutawa anemuunu budde ayagala Diana ono tamwagala ogambye nti hanemuunu yagitaddewa obedda ali wali waluuno obedda muyitako ekyanemu emakirye wali awo banywa obutunda baba mujjako yitabe wayita Ibulayimu wamujjako yitabe wayita omulala so Lwasa hanemuunu wagitaddeko ekyanemu kyekibuzo kyenjagala okumanya wali nakati wali Lwasa okuvala yawasa yaddaawo tegembwa omerwa sente ki ku butunda obwakakaaba aluna alina obutunda bwomutwalo atabwira obutunda buli mu kakaaga kayekomerera egiraasi omugagga obwokwogerera Kasuku byererekera ebintu bino byemuteeka e Uganda omugagga Lwasa ezimu zirina naye ebirala all factors remaining constant Lwasa ayina sente yes newava muno ayina sente tugaa ti omugagga wava muno omugagga muno challenge yokka kati nze gye nalabawo behavior kiri important mu Uganda abagagga baffe bano balinamu obuzibu mentality za abagagga baffe abasinga mu Uganda baavu okitegeera because osanga kalina bagamba abazungu obalaba they live a simple but expensive life omusanga omusajja nga yambadde essaati nga ya mitwalo 5 agawano naye ye ng'agitegedde nti kotoni ono ali bwati ne bwati kino kyokitegeera ngera essaati bajambala waliwo ekyenjawulo kigibeerako ye kyafuna omulabira n'omuno omuzungu tojja mulabamu ebyo ebintu byemuddamu naye wona omutegera nti naalina ssente bo kye babala nti omuntu alina ssente alina
kondo mu town ne villa mu kyalo ayine motoka za summer ne za winter abana bagenda ku holiday every time okitegeera uyu muzungu yeye bantu awaliki okeneto ja musango title ti omugagga Macnon okujawo nga gwoki muyita gweyo nesebo naye akyeyita lwaso omugagga lwaso amanyi okutonawo neyeyita omugagga lwasa nazo omugagga lwasa yabisuubiza tusiba buli amwogerako kutidde naye lwasa weetuli twamira bucupacupa ekitala tujja vaayo tuddemu tukole ekintu kyekimu solongas onookola ebintu ebitajja mu bantu abantu mbagamba ekintu kimu namwe baddayana nabatanzi naawe lwasa ekifo ky'okunoonya abakazi 1,000 yagala mukazi w'emirundi 1,000 okitegedde kasuku naye abasajja bano gyalowooza nti wanaava ku ono kati lwasa okumanya weeswaziza senga ensi eno ebadde civil wandirayo nga bizinesi zo zigwa eyo statement logikola mu America buza ba Tiger Woods n'ogamba omukazi ali eka nti naawe teweeyibaala gwe yawasiza nga teweeyibaala naye wonyiza nga nkola ki nankugoba tusobola sigaza bizinesi kitegeeza ovoola abakyalo batwalanga sexy tools tobaagala obatwalanga sexy tools toyina company bagitani compassion y'okwagala omuntu kati n'omuwala ali eka golowooza yateredde yabadde ayagala mukolo okutambulira nze nabadde ŋŋamba abantu wali nti nze amazima oyo baba sisita wange oba muwala wange ebintu neetwa nga twabirya mukimayo benkiraba ku TV ku makya nkeera mujjayo ate n'emirundi kyeyagambye nagamba okugjako nga bano abantu abamu olusi babeera bava mu famire enjavu na biki abantu abamu kasuku babeera nga tebalina legasi gyalina mu nsi teyasoma talina kaliya mulungi obulungi buli tayimule kati nga kyasigaza okubaako nimpotesi mu famire nti yakolamu embaga okitegedde kati omuntu n'agamba ebirala byonna oba eritonya oba gawuni baligizijjakaawo nga tumaze naye nga nze naye tukoze eki tumaze so nze kyendaba muone mukazi eyafumbiddwa lwasa eyo paati eri awo ya mukyalo oyo katusabe ekirungi bibadde bitandise ova mu mawulire story eno gye tuzaako bezze embeera neba nti etandika okuva mu mawulire but going forward abantu ffenna tulina naddala nze ebintu ebirala byonna tubikola bye twagala naye ekintu ekikwatagana wakati w'omwami n'omukyala nze ŋŋamba nnyo abantu tola nti njogerayogera nnyo naye bemba mbaddeko n'omuntu ate nina respect gye ntera omuwa okugjako nga mpushinze nnyo kasuku ne bakupushinga kati wano wooli waliwo ebintu kasuku byojjo twala tuya grave okitegedde ng'omuwala omulaba ayitawo waliwo n'ataba nti mwali mubaddeko mwenna n'amuyina takimenti yali abaddeko naani kituufu these are secrets you will take to your grave kati oyo maturity lwasa yamubuuka anyway olunaku olwaliro zibadde ziyingira ssaawa awo 2 kitundu 2 polisi negenda ali ku radio Simba nekwata Bizonto this is the second time nga babakwata kati soke tuleka video nga babakwata Babu Cabdeiro. Okay, tweyanza nnyo ndowooza video eyo girabye. It's a brief video, it has been doing rounds around, but yeah, ndawusi nkubuzaako nnyo olunaku olwaleero. Now beba batutte tusobodde okufuna ka voice ka omu ku bannaabwe kubajjukira bakutte basatu naye bali bana kati ate oli owookuna amaze naye ne yeetwalayo ku kooti kubazze aze ku Serena ku ofisi yaffe kasuku kati mbadde njagala kwogeramuko naawe ne mugamba omanyi abasajja ali babakutte engeri gye babakutte bw'obanga nawe ku fayiro waliko kijja kwetaagisa naawe ogende
kuba ate kijja kuba kikyamu banaabatwala bwe ne bakutwala oluvannyuma okitegeera mugende ekintu mukimirire wamu because that's what the law says anyway. So twafunyeku ka voice katini nga boogera omwami omu ku bizonto ng'ayogera nti yagamba babakutte mbu baskipinga bond eri ku CID naye bo bagamba nti bagendayo okutuusa bye babagamba nti temukola ki temudda n'engoye ze baali batutte babagamba tuzibalekeddere tukyazaagala so katusoke tuwulire ne ku ddoboozi lino ate tukomewo okusinziirako ku bye batugambye nti nno batukutte kubanga twa skippinga bond naye nga ffe kyetumanyi nti twaddayo netugenda ekibuli emirundi mingi paka bo bennyininyini batugamba nti okes tulina okuba nga tukuggalawo kati nga ne bwe tugendayo nga tetukyasayininga ku kipapula nga tebekyakitusaba olaba tugendayo badda mu mboozi mwebale kukola vidiyo mpya mwebale kukola biki nga bebaseka nga mugende tekikyalina makulu bennyininyini nga yababitugamba paka naffe twatuka ekiseera nga tulaba tutambulira bwerere bwe tugendayo tewali kyebasayiningako ate nga batugamba bugambi muddeero munakomawo luli mujja twala ebintu byammwe ebintu tubimalirize ffenaffe kyetwali tumanyi bwe twakizuula nti balabika kituzaayo kunona bintu nga naffe tetukyabyetaaga ne tubagamba ebintu tubibawadde tetujja kubinona so kati awo tebaddamu kutunyega leero letulabye nga bazze nga patreze n'abasirikale nga babimeka ne batuyoola lumu ne baddamu ne batuvuga nga bwe batuvuga luli ekyenjawulo leero tubadde wabweru nga tulina okwenyweza ennyo kuba babadde bavuga sipiidi ya nzibu ddala ne batuleeta tuli ku kooti eya Buganda Road tulinze kutusomera misango gyaffe egyokwawulayawula mu bantu nga tusomesa abaana ku bakulembeze b'eggwanga lino n'ebinaddirira bwetyo awo we tuli naye nga tetulina kirala kye tuyinza kugamba kuba naffe tetumanyi kikiddako wabula kyetumanyi nti nno bibaddewo bwe bityo. Aha noozo biwulidde tukusembyeyo okuwulira bwe tushutingidde eno abantu asinga badde balowooza bagenda batwala mu kkomera naye tusembyeyo okuwulira bwe tukubira essimu tibabatadde tibagenda bata it may change it may not but that's the last sort of information gye tubadde nayo. Ku macabe nakubidde nakugambye ogezeko okufindinga out nafainize out ku bachali bange nenjagala abantu bategeere gavumenti kyeki abavubuka ababizonto bali very creative balina oluganda oluliddi ate ne bafusingamu ne church webintu byebayimba hymns ezimu ziyimbe no mubakatuliki naye bagoba Dr. Tyamale ku platform eyo nti teriki political era Ndawusi n'abeera nga ye manager waabwe ng'agamba tebaliki political naye Kasuku ddamu ebintu by'abazonto topic ze basinga okukomerera n'okkuba za byabufuzi wadde ng'olusi bayita mu connotation zizaki zanjawulo naye ffe abategeera tusigala tutegeera kyebakola ki kyebagira. Kasuku njagala kugamba abavubuka abo bali mu politics tebakyali mu comedy era baliko eriiso eriri keen ku ngeri gye baderivalinga mu ki message kuba kati yo security bagenderera engeri gyoderivalinga mu ki message yaabwe ennaku zino Kasuku teri ku comedy teri ku comedy nze nkubulidde ddamu olabe engeri gye bakolonetinga ebigambo byabwe babiteekamu engero biki naye nga bw'ojja obigatta bakulaga sayidi gye bakola ki naye kati question eriwo isima bizonto tebikkirizibwa kuba na sayidi anti originale baatugamba ne bagobamu n'omuntu mulamba Dr. Tyamale era ne wa president tumugamba nti omusajja bamugoba mu bizonto kwe kumuwa omulimu ku buki ng'ekyamugobya kubeera ki political kakati bano baba ne mu comedy kati munawe bagoba waki anti at the time oli we bamugobera yali apushinga agenda ya NRM n'abasigadde ngate bano siye balimu kati nabo bapushinga ya people power because anti opushinga cha people power bizonto babikwata boloza babikwata ne babiteekayo ezennaku zonna do you think bakomawo kyekimu bategeera ndi betunasirika ate bajja kwongera tunyiga kati katuwogere kuba nabo bali oppressed at the time anti kati bulira Kasuku ne gundi ayogera basaluvado
boogera naye boogera pro government bali balanced omanyi kati kasuku wotagamba nti Museveni mubi agende dikiteta bamutte obeera oli prochi government but you can remain in balance okitegeera yes kati nozanya ebintu ebiri creative kati awo webeeteredde muki naye nga government webeera kupiikinga si kikola kiki kirungi mwene omulembe gwa drone oyinza okugendera ddala nze mbadde njagala basaba ekintu kimu banyumira ne babakomerera nze bakola ki banyumira naye njagala bastayinge on course baleme nnyo kweyingiza mu bitabakwatako kuba nze mbawulira ate abasajja batuwere kasuku newoba oyogera ludyope babalina abaluddamu abalukyusa newoga nti oyogera luganda lwa nnono webali wali abamanyi oluganda olwo so baddamu ne bamenyamenya ne bategera kubanga kati bagamba nti mu media muno kasuku mwe mulinamu abantu bangi abakola subversive activity subversive batya yes kasuku owamawulire bavayo n'ayogera ku kituuse ku bantu abaleke kasuku sigambye nti kweyo incident nkugambye nti waliwo bannamawulire ababeekweseemu ne bazuula nga bali muki kakati mu nsonga eyo oluusi n'amagye gajja gali buluto nnyo kubanga gabategedde okitegeera nti mulimu naye tegayinza kulondamu kuba bamu be baakuba luli erumu emaze ebbanga ng'etambula nti yani ono omwana wa NTV gwe baakuba Makumbi si Makumbi omulenzi bamaze ebbanga wajjukira omulenzi oyo Bobi Wine yamupostinga nako mbululu ku birthday ye Wamala ye Wamala yamupostinga ku birthday ye Wamala gigende ne ku gondi ne ku be ya proposingira mukyala we era Bobi Wine namupostinga ngadi bade bamutaddeko nnyo amaaso naye kimaze ebbanga nga weekiri waliwo ne musajja wange omu gwe baswamye naye tebannamufuna kati kasuku bamuswama baagala mukuba era simanyi kyaggaana kuyitamu ku bwapulezidenti bw'abamawulire kuba kati gwomanyiddwa oli mu mido jaga kino naye kasuku nkubuulidde kati woddamu n'olaba Joel Ssenyonyi interviews ku NTV prior this time kati wozaayo obwongo bwo n'olaba Joel you could see engeri gye yasettingamu ebibuuzo nti he had a coronation of where he is now okitegedde so kiki kyebagamba nti kati mwemikisinze so kati abamawulire abamu kati bafuuse ba politicians bapushinga agenda ya opposition kati kasuku kankubuulire before Ugandans baali baagala balooya okirogera nga obeera looya obeera omaze obwemupi kasambidde tayitangamu kakati abaana bamanyi platform mwoyitiramu etya media omunamawulire ayitamu mangu oba akuwa platform mangu n'okuyitamu tunula mu sekita kyeyisizaamu abantu uncertainly nga media mwayisizaamu abantu bameka bangi abamedia twaleese kati abantu bategedde wawoyitira nandutu nandutu moshi bano ba mako yayitamu erugazi mako yagira ku people power ku independent ono mukyala w'emitiyana nina Joyce Bagala Segirinya abo bonna bayitira omwo abajournalist ate nga abaana bakyaliyo Mutwe Simwavu yayitamu Jacobo Omutuuze n'ayitamu okitegedde even n'abaagwa baali bangi ekitegeeza nti nno avenue omunamawulire agirina 1 ayina time meeting abantu 2 ali mu public domain 3 asobola okwogera kati okoze otya okuyita waliwo time balondedde abantu abakola ku radio babasimako ngambo balonda mu parliament basosi kaddu mukasa kubanga asoma mawulire gebbiri kasibante namboze ono wegundi ono wekalangala gwe balonda yani yali ku CBS kabusu babalonda time etuka population netandika trustinga a certain category kati this time around yes kakati abantu bazzeyo ate ku basics baagala muntu w'abantu basegenyawo ne bajjira mu category eyo endala so those are the dynamics. So bizonto ogamba byegendereze bazonto begendereze bava ku mulamwa
bava kumuki omulamwa gw'abazonto gwa comedy anti naye ne bino babidelivaringira mu comedy poziga okujja kukyolera tuga nti message gye badeliveringa sebo twezimbe tumulaba aba government tulaba ki twezimbe tulaba Kasuku live tulaba talk and talk we can also relate to someone nga intention yechi si comedy bano si comedy. So you mean they can't say whatever they are saying without tebakirizibwa ku voicing abye boogera babi voicing le boogera naye nze nga isima azisogera nti oba nga wa government kati njogera nga muntu mu Uganda mwe twekuumira bw'oba tulina amaanyi genganga musajja okitegeera kola ebibyo kyabagamba nti kibyo bapiikinga bajja kupiikinga ogumu oleme kukola ki kudda kati weewala okukola ebintu ebikupiikingisa sigambe ngu tebabyogera yogera naye Amini lumu yagamba I can guarantee you freedom of speech. I can't guarantee you freedom after speech. Nti bwe yagala kwogera yogera naye ebiddako yeta bi guarantee ngazi awo wali fili nti nawo wali fili so nze mbadde njagala basigale nga tubanyumirwa zemba nyumirwa fact bwe bankalakata bwe nsinga n'okukola okulaba but njagadde ba maintaining ekiri kye bagobera Dr. Tyamale baleme kwekontrola osinziddeeyo kati tutandise otunulamu nga tugamba nti mukulu Ndawusi wali ani fair Dr. Tyamale okumugoba oba mwandibadde ku platform nga tumanyidde nti bano ba ready ono waki ne mufusinga byonna ne mubizanya muki comedy it would look comedy naye bwogoba omuntu ku set gye yeetandikira mosso kubanga Dr. Tyamale ye yaleeta abana abasajja ennyo Kasuku leka naawe mugabira nnyo bifaananyi ngamba mu comedy mu bintu ebyokwambala mu comedy store bano baali ku ready yabaleeta bajjira ku mugongo gwe mu bya public tupule ne bamugjamu Alex Ndawusi ye manager behind kakati n'ajjamu Dr. Tyamale era ojjukireyo scaffold so it will be contradictory okutegeera nti namwe bazonto mwagoba oli naye nga simply kyemwaniyo mugamba tetwagala muweenaale naye Dr. Tyamale kati agende ku birala yagendera kyavaawo kyagenda nze kiresenga ki by the way liya moving addaali kubukedde wano akolako ki era ddi ebya radio bane walabye bajjo be yakubye omukazi oluyi nalabye naye begamba eyo TV sitegero baya bajjo n'oyo Nurudini abantu abasinga twagalako eyapule tatukola ki tebatuwa naye bajjo TV yine sininzirabye sisagadde bajjo oli muntu munene nnyo you are very huge abazungu ekyo bakitunulako omukyala Kasuku naawe wanazungu ne bakwatanga okubya omukyala oli batandikira wano pima ne baga Kasuku nga yakubya oluyi kwenkanankana magnitude yalo yes tebapima ebyo sebo naye omukyala ye bamukubya oluyi it doesn't matter it looked bad ate ne basigala nga bakirikodinga it is a very bad a very huge African man ng'oliawo oyomba n'omukazi because you don't know what you can do tuli emotion oyinza n'okukola oti ng'oyagala musindika nekikigee Kasuku weight y'omukono gwo oyinza obayagala kunsindika Kasuku naye ng'amaanyi agali mu kunsindika ate genkanankana nankubye olabanga akoze baati naye ng'atenza onkoledde okoze booti yes kubanga at one time bakugamba nti bano ba heavy boxers ba welder Michael Tyson aba basajja ene kyovola banga munne amukube ngumi emu n'agwotadda kaba kasawo ka seminti kalamba kyovola heavy boxing tanyuma nnyo munakutayiza butayiza n'oba omusinge nyebe kasita gwa kuluba welder wano wa America bamukube ngumi ati naye olaba ku welder ekisajja kiri Tyson Fury kyamukube ngumi ate nga kimasavu oli yalina mu 6 pack kyamukubolo kasawo kaki kasemiti walidaswala naye olina kimukyoreizi nze Nurudini ne bajjo yes Nurudini simutegeera oyo eyo TV program gigenderera eraga omuntu consistently bajjo panelist kugaye mukodani wa Nurudini bajjo mukodani wa Nurudini yazala mu sister wa Nurudini bajjo yazala mu sister wa Nurudini kati naye kyayika kyavaamu yita mukojja tunyumya mbadde ako sikama kati Nurudini tampita Nurudini yampita ku program ne nono musajja w'emizannyo
Ashraf obudde bwonna n'abuwa Ashraf nga talina kyambuuza Isma kale katudde wa Ashraf Isma ng'alinga ndese ku soko kola kinnanga wonna naye bajjo ekikolwa ekyo kyewakoze kino si kigamba nti siriko ligiwo kikolwa kibi nnyo altercation n'omukyala ate ng'olimu olaga oli aggressive nnyo sitegera kyabaddewo saagala gamba nti oli mukyamu saagala gamba nti oli mutufu naye oli mukyamu ku ground edge nti oli musajja you are a huge guy toyinza kudda mu studio kamera zonna wazimazeewo oleekaana nnyo it didn't look good n'akameeza ne bakamenya yes yapaze baba tv ye yabalyeko ate byo benakalu bangambye ebbanga liyiseewo akasente tebakyafuna bulungi so tulamuzo tutiramuza essaawa yonna okay finally twalabye message ya Bobi Wine ya postinga ng'agamba ava kwogera ne president wa oyo si president Venezuela si oyo si ya president waayo president wa Venezuela ye Maduro however the technicality yeno bangambye abangereza ne America bo bali recognize ono manyi Maduro n'oli Hugo Chavez yali Hugo Chavez bayiribiza nnyo America era ne bayagala at one time aba Venezuela beekalakaasa nnyo ne balowooza essaawa yonna kiyiika is the way the man has held that country together nagenza olaba Bobi Wine asuddeyo well according to Britain and America he's the president so tuyinza obutagamba nti kyabadde kikyamu kasuku kikyamu kubanga n'ekyo kyennyini kyotaddewo kiraga ahawo wiiki weya kati olw'okuba America erikogonizing omuntu ne Britain tekimufuula president ekikulu mu Venezuela ni president Maduro let me give you some example but president bangi America betalikogonizing yamala ebbanga nga terikogonizing Fidel Castro naye ng'ani afuga Cuba Fidel Castro baba ina propaganda ne England bajana kugamba fe tulicognizing oli well but what the mumuteka ku ntebe yennyini why do you prefer to recognize kwanga mumuli recognizing as France and recognizing is Russia recognizing is China EU ne UN ndoza zamana ne recognizing oli Maduro kati EU ne London na America anyasinga anyasinga so the same movie ze kasuku nti the moment America wegala ku kintu abantu kibatwala bagizudde naye sintufu mitendera gyaki jayo kyabali abekalakasa ku bya Trump ne Trump ovayo kandi bamubobulu Capitol Hill n'okulayira ku mitwalo 2 mwezi kati kyobola bati zeyawudde mu EU ekkiririza mu Maduro gwa America mugani mugani okitegeera ajagenda mu EU countries yes so the thing is the fact remains yanditaddewo nti nayogedde n'ateekeddwa okuba president naye to call someone a president when he's not on a tweet oba wesudde abantu bakolekerere ku Twitter awo omukulu katono posta agijjeyo katona agijjeyo kubanga yali kasuku no Facebook oyitawo litoyitawo balesa oluzungu olumanyi the code of God says the presidency is nesoma tweet nenga abanna nebajja tubamanya olugezigezi lwayo simanyi district Kanyomozi simanyi Darius bazze batandise okukola ki okwetegeeza oluzungu naye amwetwale the thing is Bobi Wine ekyo kyamukonyeemuko kitegeera cause having been recognized by America and England, it's not the constitution of Venezuela. Venezuela has a president, Maduro. You have to say the people's government based president in their capacity never president. But the official president of Uganda is Museveni. Yoweri Kaguta. Yes, oyagala tokolaki. Toyagala. Anyway, bintu bingi byetusobola okubeera nga twogerako. Bizonto nze message yange eri nti mukole ekintu kyamwe do your thing kasuku nga tebakulonda kasuku omanye engeri gy'oli controversial nga tebakulonda why osigala mu balance toyinza kwekubira kintu wiiki bbiri bali bati mbadde saagala onsetting isima onsettinga nyamba kasuku tebayinza kukwata awo mba sijja kwebaka kubanga tumanyi ba journalist nti tatuwagidde tawagidde side eri ali mu middle
tumanyi ba journalist nti agenda criticizinga naye ng'ebintu bya criticizinga biri ki naye tetuli ku muntu adisguisingira mu comedy to send out a very dangerous message that even can cause danger. But Bizonto, you just do your thing. Naye oluusi manyi abantu bangi bagenda ku disagree nga bentera okugamba Stella Nyanzi yavaayo kona kuba Museveni mubinyo. For me the lessons zembera njagala omanyi sendi atera nnyo okuŋŋamba lumuntu wali tunyumyamu ne sendi yo nanyumiza ebiseera bya Amini waye yaŋŋamba yalaba ku Amini nanyumiza ku Amini nanyumiza ku Obote naŋŋamba okusinziira ku bintu bye nalaba ebiseera ebyo nze bekijja kino ekibeera kibadde kitya mbeera njagala nnyo nensigala nga ndi wa Ajib ene government in power endala bwenejja nga era mpagira eyo naye nze saagala kugamba nti wagira Ajib naye nze kyendowooza ebintu bingi byenjize ku bannayuganda nalabye bavuma Stella Nyanzi actually omwana yakubye katuuni ng'alaga Stella Nyanzi yasooka n'akuba Museveni aba yellow ne blue ne bakuba mu ngalo najja n'akuba FDC blue ne yellow red ne yellow ne bakuba mu ngalo kati yakubye Nubu yellow ne blue ne bakola ki ne bakuba mu ngalo ate tomanyi kuwandiika awandiika yawandiikidde president wa Nubu ajja mujja bweri bamayize bamugambye account bagenda kujijira kujiblockinga omusajja yawaje Facebook kati anti mwe obuzibu kye nabagamba abantu ba NRM kati ebyo bintu ffe tumanyi ekigenda mu maaso naye obuzibu bwemuyina abantu bamwe balina omululu kyakibola n'aba NRM abamu babaddukako yo NRM mu mululu tukwata kisooka kuba kati ekintu kye bali mu kukola kyangu nnyo nammwe musobola okukikola kyangu nnyo kyakibola Facebook yagaana obbaddamu kuba Facebook olio wa Bob Amsterdam takiina mu mukono olio wa Southern and Eastern Africa yabannyonnyola lwaki yavaayo lwakuba yakiyita kungulu mwe temwakitegeera okitegeera naye senga omululu gwe kubalemesezza otegeera buli ekigenda mu maaso senga abasajja bamwe baali baagala otegeera ne ba employee nga bana mwe bali bana bategeera ebintu ebyo senga baamanya ensonga nze ensonga lwaki babajjayo ngimanyi bulungi wandibadde olina nekaganawo okimanyi ti newembabuulira tebalina kye bajja kukola okitegeera kuba abantu abasinga kati ekizibu kye balina politics kulya okitegeera and I always tell people politics kulya olusi tunyigira bano bafulufiga abayisima abakibaga naye babeera babayisa okulya so you don't expect omuntu osigala nti enjala emuluma baba mwavu munno ate bamuyise ye bamugye mu bwavu kale olwokuba gwolekanye eno osuubira nti yajja kugamba tusigale ffenna mu bwavu abeera jjagenda era yandigenze so naye kyenyagala okugamba Bizonto kiri kimu na buli muntu alaba show not to say that mbagamba nti muve ku bye mwagala no naye abantu bangi babuze nga kati guno naye mu parliament minister yazze n'abantu 10 oba 7 mu oba ate Mpuuga agamba nti abantu binamu be batamanyikiddwako gye bakola okitegeera so whoever has the right figures the fact is there are people who are missing. Now the question is, if you go missing, what happens to your family? Osobola tusobola sigalawo and I'm not saying don't talk. Bwemu adembo kola nga bwayagala nze wanagambako abantu kino ekintu ne baga nti akasuku mwe muli batiitiizi mukola ki ezokusinziira ku bintu jjajjange byanyumiza sendi bye yanyumiza n'ebisigadde waliwo abayimbi wano omuyimbi wano wali bamuyita mutabani wa Frida Amsterdam yabula up to today mutabani we kati yafudde ate bamuyita Walusimbi yali kwa Afrika okitegeeranga w'amaanyi Kawalya si Kawalya edda gwe babuzaawo Franco oyo malo eliye oyo yafiira wano kwegeza Mobutu ngatto bugatto engatto eddiba lyengo nga lya Mobutu Franco n'ayimba naye n'agireta n'agirinnye eno tinagyoge Mobutu teyadda mu Congo so njagala wagamba nze nga Isima alabye politics totwala ebintu nga woobirowooza
stating eri threatened kati akalulu kawedde esaawa eno state feels threatened abantu president abatebannakongolajolatega Museveni ebintu biri awo simanyi buli omuntu weyeeyita president guye tebagenda mukwata Kenya Raila Odinga bamulayiza naye ekyenjawulo ekiriwo eyamulayiza Miguna ali Canada yakeera kati takyakolagana na Odinga yagamba Odinga yeyamulyamu olukwe Odinga ne bamuwa ekifo ku AU oba bamuwa AU representative wa commissioner wa biki kati atambula ne Uhuru ewaabwe era bwe bali mu BBI building bridges vane kwekyo nti Uhuru Kenyatta kuluna agenda wagira Raila Odinga bwe yagambye asobola okuba Ruto abadde vice president we alemefuka president naye ekyo tekitegeeza nti ale tetuyogereko era tulina okwogerako however engeri gye mukola ki kati awo sitamanyi nnyo kye tuyinza kukola kasuku kiba kiti kyetwewuunya kimu kale well mugera ebintu byonna kyemutegeeza mutemina ebintu birala bye mulaba ku sayidi ndala nga bye byetaaga mbyogereko naye ati n'ekirala nammwe muluddewo nnyo ebintu ebimu ebyokukyusa bibalemye ge mazima ekyo kyo tujja kyogerako tusaba ne bali be boogerako abagamba nti wayinza okuba babasabotaging oba ki after all of these years why are these things coming up now there must be something wrong and they also have to check themselves abantu bebakayana nti amazzi tegaliiyo mukole ku kyamazzi okukola ki abantu bebakayana nti waliwo ababba ssente zaffe mukole ku kintu kyokulaba nti ssente z'omuwi w'omusolo tezibbibwa anti kasukuwulira gavumenti tekolera ku sensationalism wano Uganda wali kiriwo babba ssente z'omusolo babba ssente naye nga ddala abamu abakuba emboozi eyo nga terina nnyo waters ewoldinga otegedde naye zo sente tebazibye anti wulira kasuku bazibba yes corruption wali nga mu nsi yonna ki endala kati wano mu Africa tukyali wala nnyo okwejjako ki corruption omanyi lwaki abazungu bajjawo corruption mu ngeri emu bateekawo nti omuntu okuwa enguzi akuwa enguzi nga newe bakukwata egenda kukubeezawo emyaka emala 15 enguzi neekola ki naye kati kasuku enguzi tuna eyawa neeriko ecupa ya bbiya 10,000 2 ogijjawo otya ebenefiti nga gobagiwa eriko 5 sikaye nagenda n'alabirira kati omuntu estudent ajja lyanguzi dokita kuba amanyi bwe mba ngenda kasuku kukolera ekintu kino olina okuba worth 15 years ate noona agigaba abeera abalayizi ti worth it kati olwokuba netulina worth it wa corruption tojja nimutera ku Museveni wanoka wabadde mwewakadde mu Nopu tewabaddeyo corruption wazi Museveni at Nopu tewabaddeyo corruption ku Nopu mu kwewakadde anyway emboze bere kyagendera ddala maaso akansirike waawo kuba sikimanyiiko nze kimanyi ekwanga nawadde kamilio ekiro kiramba nanyiga nnyo nga tunyira nnomu nawepulya ebyamugeeza nanga bamusaba milioni 2 mwezi ne posta 10 ez'omukulembeze Milioni bamusaba milioni 24 ne posta 15 buno obuti bu media mu butundu okatalika ne buno 10 kati it is not only entirely nti corruption abantu bogerako bamwogerako when it matters nga ina kyayagala okukola ki naye nga yeyigiri ng'omuntu is corrupt. Okay. Yeah, but still tekijjaawo kiri isima ebizibu by'abantu okusinga okukwata bano abaana nti ate mwawagidde mwakoze muti bankoze muti kiri important n'ebintu ebyogerwako abali mu gavumenti babirowoozeeko balabe babikyusa era bagenda babirowoozaako naye era kiri gye muli bannayuganda gwe woonoosalawo okulowooza nti ojja kukuma omuliro ate gavumenti otijja kulinda ante naye kiki ekireetera abantu okukuma omuliro because they feel they are disgruntled. Yes, so we are asking the government instead of you reacting with the fire, can you react with the water? Yes, okulinga fire. Omanyi ne reaction y'abana Kampala eri fane 72% wano mukono Kampala ne Wakiso mu living above poverty. Kati abantu abali nakapiripiriti gwali mu Kampala ng'olina n'omulimu nga bazonto oba oli disgruntled oba ni fair tumutwale ekabongo. But you work on the things the super say. Yes, we are. Kubeera n'abaana obwavu obubaluma kuba bo amaaso g'eggudde kati ogenda awantu ng'oyagala okugula obuguzi amazzi
amazzi ge twanyweranga ku 5 kati gali ku 105 mulina naye wena kapiripiriti agajja ku luzzi yakyanywago kati ebimuluma si byeyimu neyange kubanza wano tewaliwo luzzi luleeta clean water gye nsobola kunywa naye ng'olina okuappreciatinga nti kati gwe Kasuku oli amanga delake abalina piped water kati ogamba tatuluddewo but you see bw'obalaabalamu omanyi argument gy'oleeta isima sigibayinga ensi ekuze by virtue of ensi okukula waliwo tutuuka katuli mu global village when development comes from a certain place it has to spread everywhere onako olwaliro temusobola tuga nti mwaleeta amasimu era amasimu gaali gajja tutuukako kati bw'oyogera ku piped water it is okay but vis-a-vis emisolo gyenteekayo gyensasula am I getting the services buli soda aliko omusolo buli kimu kiriko omusolo amafuta galiko omusolo ku mulimu banzijako peyi Kasuku ebyo byonna bivudde ku kintu kimu nti gwe dependence ratio mu family munna nedda sebo yes I'm giving you example sina nyo ba dependence kuli Akasuku baana bange na mukyala nange ati kuli Akasuku naye gwe manya nti area wobanga wabaliwo abantu 10 tebakola na Kasuku gwokola gwe tugenda okukozesanga ya district of maintaining bali kati payini ejja kuluma naye nga obuzibu buli kubali butakola sikitegedde bulungi naye nti bw'otambula n'abantu 10 Kasuku nga gwe wekka alina ssente economics atutegeeza mu simple term nti gwoba n'ezaabano okitegeddegwoba olina obbawa kati Kasuku area gy'obeeramu ne bw'onooba okola miliyoni 4 nga tukusala 2 just to maintain bali ababeera ku kyalo kyabatakola ki kati kizibu kyetulina mu central n'olwensonga eyo gavumenti erina kuliyetinga mirimu gya mutwe eyizinga ebbadeni kubakola emirimu ki ekisasula emisolo unless we improve nti abantu miliyoni 3 babenga be basasula omusolo abalala badipendinga ne katuli 9 ziri endala zonna zidipendinga ku kati nyakajja tukakozese bulungi tuleme kuwulira nti ate waliwo eyakalidde awo tekiri ku Museveni ye Museveni wakuwa minisita anti era yakikulya naye akebera omutwe kati baminisita bameka betuwadde ifo ne babba ssente kati bebazibye n'akolawo ki ye ng'amaze okitegeera kubeera naye question eri awo gibuuza nnyo ne Tamarengani Kazinda taliyo ate Kazinda yali minisita naye sitole ya Kazinda bw'omanya abaalya ssente bennyini osobola okkiriza nti Kazinda yali mukomera Byandala akyali minisita naye Byandala ate kkooti yamuta eraga nti teyali naye bano abalala bano abalala abava eri bo betuwulira nti bazikutte nga netubawulirako eyo mu kkooti owulira buwulizi oba Kasuku kati bakutaddemu subconscious mind egamba bw'owulira nti bagambye Bigirimana oga kituufu yazibba kubanga olwedde waliwo sound ekutte nti abo balina nnyo batubbi naye bw'owulira nti Opoloti bamuwaayiriza abalugwala tebayinza kubba mweno gavumenti Banyankole be balina ssente kumbe omulugwa alabbi but you see the question now has to be why does someone think nti Kasuku teyakikoze wadde akikoze n'ate Isima baatakikola ne baga nti yakikoze longevity Kasuku longevity kati kikomyawo wali mama w'abaana wagamba awaka temukwata mu firiji abaana bawaka nga gwe tebakuzaala ng'oli bamuzaala mwembi baba baganye babaganye gwe batazaala kati kyekyo ekibanyiiza kale nti waliwo tutuuka ne tusiba ne bagala Opoloti where you going naye asima wacha nogamba olaga yeggwana ndi kumaana kwenda nayitawo politics omanyani tetugenda sukkawo olunaku olwaleero don't forget to subscribe to our channel nga nagamba buli Lwakutaano jakubanga nnoonya Isima namunonyeza kuva golose ngoma esaaze mufuniddeko naye ensonga za bulumi bannange mbadde n'okugulawo omuzikiti gwe nazimba jamu mungi nyaawo jonna lwala eriisa akantu kangwa mu liiso naye Kasuku Uganda egenze wala akantu kangwa ago mu liiso awo ningende najjera hospital ne banfuuwafuuwamu obuntu butono nnyo n'obuweko emitwalo 17 negigwa ninga bannange Isima yongera okwekumirako ssente naye kasita bwakoze beera nga Lwasa kola ssente weeyagali kola ssente oyase buli wolaba ejjinja oyase until next time we sign out and say bye bye.